Bamada musembere kubanga eno birungi si birungi. BobiWine the people's president yagudde mu mbi zaba social media indoors. Oluvannyuma lwa posti emu eyabadde tambula right left center eyayogeza abantu wamanga bayibuuza mu butuufu kiki ekigenda maaso. Can it happen? Omwami oyo gulaba ku screen yo hapozi nze ne BobiWine yamanyikiddwa okunga David Vidal yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa X nakola posting egamba kyakitiibwa nnyo okuba nga sinkanya omukulembeze akyasinze okuba owenkizo His Excellency BobiWine ng'ontakuma kuba nti mulwanirizi wa ddembe kw'ossa ne LGBT rights akoze kyamanyi ekyokuba nga yanika obuziina kosa nenkola za nnakyemalira wano mu ggwanga lya Uganda. Munnange nno tatutse kugera ku kya nnakyemalira. Amangu ddala nga posti eno yakakolebwa yagenze ne diditingibwayo newankubadde yamadde emaze okusaasana ku mukutu ogwa X ne social media ez'enjawulo era ng'abantu abasinga babadde nno bagifunye. Munnange nno abantu bagenze maaso n'okubanga beebuuza ekituufu ky'ekigenda maaso. BobiWine yatandika ddi okubanga alwanirira etteeka ly'ebisiyaga ly'abantu abeetaba mu mukwano ogw'ekikula ekyo munaye. Ngawe tukimanye nti mabega kawo BobiWine yakamala okufulumya akayimba ke akapya nga kavumirira omuko ebikolwa ebyokulya ebisiyaga era nga gamba buli musajja yeetaaga omukyala ate na buli mukyala yeetaaga omwami koyagale kwogaane si kuba nti omuntu omusajja awasa musajja munne n'omukazi awasa mukazi munne that is bogus. Kwegamba tebijja munaye BobiWine yavuddeyo ku mukutu ogwa X nena twamulabyeko mu kavidiyo akamu nga respondinze ku bantu ng'agamba bantu mmwe temusiima musiima ogenze. Twamulabye nga vibingira kayimba ka Joze Kamiliyoni ng'era agamba ng'agamba bantu mmwe ne bakolera ebirungi ebyenkana eggulu musiima omuntu amaze kufa ne mulyoka muvaayo ne mulaga nti nga bw'akoze ebirungi ebyenkana eggulu. Munnange nno kiyagambye kikulu nnyo ekyokuba ng'okola ebintu ebirungi ng'etosuubira kintu kyonna kyonna in return because those people are not going to appreciate you. All they can do is to go on social media ne bakuwa abusing ne bakukwogerera bino ebino nebiri ne bakwogerako mafuukule. They cannot appreciate your efforts. Tubali tuli awo nga Dr. Joze Kamiliyoni avuddeyo naye n'amwanukula. Munnange my bro webale kubanga vibing the kayimba kange webale kubanga abantu bategeeza message eyo it's such a good message. Munnange abana Uganda temwagala ku appreciating mukuva ky'okuvaayo kubanga mulwanirira eddembe for a good cause kubanga BobiWine tenga fena tukimanye bulungi nnyo nti struggle ya fena okubanga tulwanirira enkyukakyuka abana Uganda tusobola okufuna eddembe lyaffe. Muve ku propaganda bannange mwesonywe propaganda taina kyage nda kubongerako era nga BobiWine agamba si bituufu ebyo bimwogerwako nga tuvuddeko eyo bamaada saidi eno omukwano gututa munnange nnyo mukenzo munne wa Eddie Kenzo yavuddeyo nakonfaminga nakistampingamu nti honorable Nyamtoro Fiona mukyala we ebyaddala era nga byogerera nya Eddie Kenzo Nyamtoro Nyamukenzo bana munansonyiwa kuba bannanga okukwana eno etikenzo libasanyikirire yafuddeyo nakistampingamu nakakase mwana nti yalonda yamala munange yafuna minisita ennaku zino kwegamba yatukakasiza nti honorable Nyamtoro Fiona mukyala we era bakugirana bali n'omukwano sijja mwogerere. Thank you so much for being there for each other.